Oyo ye jemba luna dinga limu moto kaye. Giatuma Subaru namba UBN. Lunana kumina msanfu S. Kulokutano lwa sabiti eno tuwakula gembozi ya mwana mulenzono. Owe miaka kuminesa tungo na yate gezanti. Mubimu kubiloto bie. Kwe kubelo muzimbi wa motoka asinga no mugwanga. Cheche mko la chompu ni danchi agarana era. Mbisele bitia. Wabula ye chitawe chide walime matia. Agamantiru wabwavu na hiyo andikoza isoboka chona. Okuyamba kwa mutabaniwe okutukirize chiloto che. Kubaba mulina mwesubi inga famile wamune chika chona. Nali miyari gado muyamba nange. Na ye echitibu chobu simbi. Olwaleero tuzeeyo namagoma ku kyalo na Kitokolo. Era abakulembeze omuli ab'okukyalo wamu ne bakkansala basabye gavumenti wansi wa minisitule y'ebyekikugu n'obuyiiya obutakotoggera kitone kya Ronald. Tugenda okulaba akoze emmotoka ennene akola kati zifulumirawo namba mpya. Naye nze kyensaba gavumenti eyambe ku baana abo. Omwali Ronald singa aba ayambiddwako. Ndaba ange kisoka agenda kutwala ekitundu kya maaso. Waba bange ekyo yetengerera yenga ye. Ng'akola emmotoka ye n'etambula okuva kuno paka nabbingo. Kisegeza kuba akaata abalina obuyambi obw'enjawulo. Abamu batuuse n'okumwesimisa ne bagamba nti singa si ki bandi mujja ku kyalo kino ne bamutwala naye bazadde b'omwana ono kiyinza obutabasanyusa. Sawa ono kati omuntu buli lwakwatako kati omwana alina amagezi ge naye tayina amukwatako. Tusaba abakulembeze abalina ebina eby'enjawulo tusobola okukwatira ku mwana oyo omukwata kwatafaana bwetubana bitono kuganga. Ngaffe abazadde bwolaba omwana nga omwana we akola ebyo ebintu waba olina ssente omuteeka mu bintu by'omuntu. Kitimbo Ali yakazibwa kelya shababu ono ng'omulimu gwe gwa kugula scrap ku kyalo kino yawajjemba byakozesa mu kuzimba motoka era ono aliko byatubuulidde kati nga wirubaalo mugijjako emugimuwa n'agana akola kubana mumwamusosomuyembatemwagala kino bwe kibaamu omuntu afaananako bw'ati kijja tukola bulungi nnyo. Agamba nti omwana ono alina ekintu kyamulabamu oba oliawo abalala kibatalaba. Batandikira ku sketch guno omupiira gwateka ku bbaaga anagamba okukola emmotoka ye yatali nasooka kola emmotoka ye okusindika nga kisindika n'engalo. Bano bagamba nti Delta TV okukola amawulire g'omwana ono ku lwokutaano kyayongedde okubazibula amaaso era bwe batyo ne batwebaza olw'okukola amawulire agakwata ku muntu wa bulijjo. Tumaze emyaka nga tumulaba akola emmotoka ez'enjawulo naye nga tebamumanyi. So Delta TV bwe yazze yasobodde okumuwa. Kwatako nemuteeka ku TV nebasobola okumulaba ate era nga si webakyamulaba. Nze nebaza bwebaza Delta TV tiyebale okuggyayo ebitone by'abaana. Kyansanyusa nnyo era bannaaye aba Delta TV mwebale nnyo kindaze nti mulina omutima omulungi. Afe nsobola okuba oliyo aba Delta TV babanye wali eddala olwomu ogutukoledde. Kati bano olw'okukwatibwa mabbabbanyi batandise n'okwetema buli omu kyagenda okuyamba ku jjemba asobole okutuukiriza ekirooto kye. Mujuzi Matiya nga musubuzi mugombolola y'ensangi agamba okukozesa emikwano gy'alina okukwata omwana ono ku mukono. Nja mugoberera muyambeko ate bw'anaaba atuuse ku ekyo ekiruubirirwa ati nsuubira okuba nga nja kusigala nga ntambula naye nga asuubiza n'okumutwala mu galagi ez'enjawulo ezikanika motoka ayongere ku bukugu bw'alina. Nsobola okukwatagana n'abantu ekatwe bamusapode. Batubuulidde nti abantu nga bano bagwanidde okusaasaanyizibwako ssente y'omuwi w'omusolo. Kati basabye gavumenti ezitukiremu ng'eyatego gw'ekyayi ku mwana ono kuba obuyiiya bwe busobola okutunda Uganda ku maapu y'ensi yonna. Bano ababiraba gavumenti bye yateekamu obuvunaanyizibwa tebawaayo mawulire kulaga kintu ekyo kuba kati neewunya kati bannamawulire mu mwalaze omwana oyo. Bagamba kye kiseera Uganda okukozesa wamu n'okutumbula ebyo by'erina naffe tulaga abazungu nti tulina eddaala kwe tuli. Okusinza Uganda bwe bagamba nti is the pearl of Africa omwana ono ku kintu ky'akoze n'amawanga gali bwe gawulira nti mu Uganda waliyo omwana eyakoze ekidduka ekitambula. Nabo bafuna egwi ne bamanya nti bannayuganda muno mugungu tuse. Twagadde okumanya abasomesa bajjemba bye bamwogerako ku ssomero kwasomera erya Namagoma yume ya primary school. Wabula eno tusanze essomero liggale era nga tewali kabonero konna akalaga nti oboolyawo n'enkya linaggulawo. Kiyenji Moses, Delta TV, amasukulumu.